UYD kibina kya musaye mutoba DP ekyatanikibwa abakulembeze batanikawo DP mwebayitanga okuteekateeka abavubuka mu bukulembeze n'ebyobufuzi ku mitendera egy'enjawulo era kivuddemu abakulembeze bangi ab'omuzinzi abaweereza bannayuganda mu bifo eby'enjawulo. Olw'ebibiina by'obufuzi ku ludda oluvuganya okutandika okutaagulwataagulwa tewakyaliwo ssengejjero abakulembeze abaweebwa obuvunaanyizibwa ku mitendera egy'enjawulo ekiviiriddeko abangi okukola ebitasaana olw'obutayita emitendera mituufu egy'obukulembeze. Kino kye kyawaliriza abaliko bamusaayi muto mu DP okuteekateeka olukungaana mwe bagenda okuyita okubangula bamusaayi muto ku biki omukulembeze atuukiridde be yandikulembeza mu bukulembeze bwe awatali kunyigiriza abo baakulembera. Guno omukolo gw'abo bonna abaayitako, abaatendekebwako, abaakolererako, abaawagirako, abaayagalizaako era abaakwataganako ne UYD. Eyali musaayi muto wa DP Samuel Lubega Mukakuku agamba nti bw'otunuulira abakulembeze b'ensangi zino okukwata ku ttama ng'ensonga lwaki emize emikyamu omuli obulyake n'obukenuzi byeyongedde. Obukulembeze ku mitendera gyonna okuva waggulu ku executive okujja mu nkiiko National Assembly ne Local Assemblies okujja mu judiciary okujja mu civil service mu magye ensa eweddewo ebibiina by'obufuzi byandibadde biwe essuubi. Tekiri bubezi kwabo ba Museveni betwagala kujja mu Buyinza. Okusinziira ku Mukakuku bayisa abakulembeze batabuusibwa buusibwa okuva mu bibiina by'obufuzi eby'enjawulo boogereko n'abavubuka era bateme empenda ku ngeri y'okutereeza eggwanga lino. Mwena RM tuyise ba Honorable Namayanja, tuyise ba Mwami Ruzige okyabajjukira abo, tuyise abakulu ba Speaker, o Speaker oli aliwali Deputy Speaker, tumuyise bamukulu Dadwongo, tubayise bambala, mulimu ba RDC bangi nnyo. Kyokka oluvannyuma mu lwego lw'okuŋŋaana luno okusaasaana, ekibiina ky'abavubuka ki UYD kifulumizza ekiwandiiko ekyokuba ebituli mu lukuŋŋaana luno nti tebalumanyiiko ng'abavubuka. Ffe ng'ekibiina singa tetubanga tetutegeezeddwako ku nsonga yonna, tulowooza nti ogwo omukolo teguli mu bulungi era gwa bannakigwanyizi, tegugendereddwa kusitula kibiina ate nga ffe tuligendererwa kusitula kibiina. Abakozi ba BBS abaali bakozeeko ku BBS abasaasaanye eyo n'eyo bwe baba nga bagambye tusisinkane senkulu oba oyo omukulu wa production oba owaaki, tebamala kumusaba nti bamusabe oluki olukusa. Kino nno kiri mu normal practice wonna. Ono Labudde muna DP yenna aneetaba mu lukuŋŋaana luno nti agendeyo ku lulwe era kakumujjuutuka. Okwewala obuzibu bwonna naddala gwe nga party member reputation ye yaffe ng'abakulembeze, tulikusaba wewala omukolo ogwo. Ekibiina ki UYD wansi wa DP kyokka kitendese abakulembeze ab'omuzinzi era beegombesa abawala ebyobufuzi ng'okuva ekyajjamu enjawukana abakulembeze bangi kati baweebwa ebifo by'obuvunaanyizibwa beewunyisa bangi. Paul Siano Mchibi, BBS Terefayina, Ageesigika. Government era